Okuvanga kumina mukaga umwezo gwa munana gwe mwoleso gagadde mu lubiri emmengo era mwoleso guno twesunze nnyo okulaba Bakayiira Motors nga batulaga teknolojiya omupya nga bakyuse emmotoka ebadde ya mafuta nga bagifuula ey'amasannyalaze olwekekereze nga ku lugendo kwe yali badde enywa 5,000 esigale ng'enywawo 15,000 kale nno kino kyakuyamba nnyo bannayuganda okukekerezanga anti ono teknolojiya omupya avumbuliddwa Bakayiira Motors era ng'ekisinga n'okuwa eddembe okyajingira wakaawo bugenda okucya ku makya ng'osimbula nammwe abannema mujje mulabe emmotoka ezigenda okukuuma obutonde bw'ensi kale n'abazadde mujje n'abaana bammwe nabo bayige anti guno omwoleso gugenda kuba gwa byafaayo nnyo mu lubiri emmengo tukowoda ab'amasomero mwenna technicals universities n'ebibiina byonna ebirimu abaana abeetaaga okuvumbula ebipya nammwe bannannyini mmotoka eza drone towness kigege n'abamayika mwenna eno ensonga ebakwatako nnyo mujje mulabe yingini y'amafuta bw'ekyuka okubeera ey'amasannyalaze okuvanga 16 omwezi ogw'omunaana mu lubiri emmengo.